Kale, nyongero bala msako nubabu zako, mewele nyoko wanga mtu gobelida, nsubira muli bulungi. Ensonga za chosen beck, nsubira kati, wali asobola okunywa ku mazzi. Na ya kachara kalidi ya nikabateka muhidi vya, kabateka mtu wala mkoti. Tata walidi yani, ya vudeyo, msajono kibaita sechanzi joje, elio kubilebeja jowiria. Omkulu ono yavuddeyo bambi nanyonyola ku mbeera eri wakati wa Chosen Beki ne Lilian. Wabaddewo ne dictator Amiru nga eba Chosen Beki bambi babadde bonna omusajja n'agamba taata wa Lilian nti bannange emiliyoni emu yokka lwaki batabula okutuuka ku ekyo. Mwami Sechanzi yasazeewo n'akoma ku muwala we Lilian. Eno yawa onabada atuwala ganya Chosen Beki emisinde mukodi. Na mugamba mukuru mbadde okusaba muwala ensonga za Chosen Beki oze sonywe. Omusajja ono yagambye yenga ye taata bano baana bato yasasidde Chosen Beki olwa kaalya ye n'agamba kaalya ye egenda kufa mu bintu ebitontono mito miliyoni emu yokka ete kaalya y'omuntu namba. N'agamba nti abadde asaba muwala we ensonga baze esonyiwe asonyiwe Chosen Beki bamuvinge n'obulamu. Omuwala ono yekyamunyiiza Chosen Beki kumuvuma ebisigadde yandibadde abigumiikiriza. Naye omuwala munyiivu nnyo because of Chosen Beki okumukakkanako n'amuyisaamu amaaso ku sente ze. Nategeddeko nti sente zino omuwala ze yawaayo ku Chosen Beki ku mbaga ye emiliyoni yali yamuwe bataata we, ekitegeezo omusajja ono alinamu ku sente. Era ono omuwala ategeere nti firstborn wa Mwami Sechanzi. Yo mukyala ndi shuwa sede sizade ensonga enkulu. Wabula ensonga enkulu ku mukyala ono yavudde amushuwa yavudde ku yava ku Chosen Beki poor response. Oba ku responding arrogantly n'okumuyisaamu amaaso. Amushuwa kyekyatabula omukyala ono. Kuba yagamba navuma. Navuma nvumira ki? Okitegedde. So taata wa Lilian yasonyiye Chosen Beki era bwatyo bwamusonyiwa. N'agamba ne muwala we ensonga bazikole ki bazireke ku lwa future ya Chosen Beki ku lw'obulamu bwa Chosen Beki n'ebisigadde n'agamba n'obuna bawala batate bawala bange lwaki emiliyoni emu ebatabula otuuka ku ekyo owokitegeera. Naye nze nkakasa omuwala yabadde agala kusomesa Chosen Beki somo. Chosen Beki ndoza kati waboneredde wayize kubanga wakatandika okufuuka w'amaanyi ate balanza okubbamu ebituli kati awo ebimu ku bintu ebyasula ba bakulu banno abasooka awo bastesha mayanja arrogance of the highest order eyokubogoleranga bakiraya nti wano omuntu oba kuwa sente ze kyamanyi ku bayimbi wano oba omusasula bamuntu naye otuuka omugaja ng'oyimbe lw'ojja okumanya nti si bantu oba okitegeera olwaleka okuvuma n'akuwemula n'okukuwemula ze mamanyi embeera zabe. So mulina okumanya nti bannaffe wyayo your bosses tuba client wa benefit wa sente sote mutuyisa mu maaso nze wasomanira.